Bangobye totally mu association naye nga ndi memba. Wambulemu engoye. Tebansasudde sente zange za bwamemba banga limaze mu association. Muleke kulya sente, mulimu kwesiriwaza. Did you hear Katumba Oye anyway? Eno embera entamye kangere mu bbaala. Katusooke tulamuse ku bakungu ba gavumenti naddala baminisita. Tubasaba musigale nga muli bakkakkamu mpozzi n'okubajjukiza nti temusasula omwezi gw'omukaaga nga twakatandika ogwokutaano. Ekyo sikizzaako mukono, I mean mumwa. Ababadde bayimbirira KCCA ebinnya mu nguudo egenda kubaswaza. Akakiiko akanaabikolangako kawedde era ssentebe waako katumubanjulire. Tukkiriziganyiza n'omuloodi wamu ne ttiimu ye nti tugenda kukola nga ttiimu, ekibuga kirabikeko ng'ekibuga. Awo nno nkwataako mu ngalo. Yoga yoga. Bali mwezo katusuubire emirimu onaagikola bulungi, naye n'ensonga ya bodaboda mwandigikozeeko. Abasawo tebakyaggwa kubaweereza bubaka bubatiisatiisa. Kubira omulanga bakwano baffe aba bodaboda, muvuge nga mwegendereza. Musawo, lwaki mugenda mutiisatiisa abantu bwe mutyo? Okulwokubiri nga ennaku z'omwezi 9 omwezi guno gwa May tetugenda kubeerayo singa tebabaako kye bakola. Kiki kyo kye mwagala? Twagala ssente, twagala ki? Sitwagala kutunnyonnyola, sitwagala, twagala ssente, twagala ekigambo kimu, ssente. Naye ssente ze musaba nga nnyingi bulala, gavumenti eneeziggya wa? Ssente ezo ntono nnyo ku mulimu gwe tukola. Ezinoonye bukubirire, eziwenje, ezitukwase. Taata, muzaagala mu bwangu ki? Mu bwangu obunnambiro mu bajeti eno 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 efune weeziyingizaamu. Owa, eby'abasawo byatusobera. Ba intaani bwe beekalakaasa nga nammwe abakulu muvaayo. Amalwaliro munaasigalamu baani? Buli muzadde alina omwana omusawo essira alisse ku kumubuulirira afumbirwe, eby'okubongeza omusaala birimusangayo. Naye nga muba bbize, ababagambako babasanga wa? Wagenda kwabya lumbe lwa jjajjaawo olwokutaano lwe wagenze okusula mu lumbe ng'osiibudde ne bazadde bo, mikwano gyo, kabi kasinge n'omwami gw'onootera okufumbirwa ebyaddala, ate n'oggyayo olubuto mu ssanja eyo. Naye ssenga abaana b'ennaku zino ng'abazadde bafubye okubabuulirira, naye maama abaana tebawulira. Ne bw'onookwata omwana wo n'omusibira mu ekereziya obwo okumala ewiiki nnamba ng'omubuulirira nti toyenda, tobba, beera mwana mulungi, yambala bulungi. Olwo emize gye bakola ng'okunuusa shisha n'ebirala bagiyigira wa? Kubanga babalaba mmwe naddala abakyala nga munyookeza omudagala, nga mulungira babbammwe amadagala. Nanti bambi nga balwana okunyweza amalya, singa balogamu ne babba baabwe okuba ne ssente. Teri kibi nga mwami atalina ssente mu nsawo. Naye n'omukazi akola ng'alinamu, teri musajja atamwagala. Singa muneeyinula ne mugamba nti no tojja kukola ssente, mujja kulaba abakazi ab'essente nga batandise okubatwalako abasajja bano. Kyogereko nno, omukazi wa ssente asobola okuvimbira ku mukazi munne atalina n'amubbirako ddala omusajja. Naye Hajati byonna obyogedde, tugambe mbu ggwe tonobangako? Sinobangako ate sisuubira na kunoba. Haji nno ng'akyawasiza ddala. Naye Haji ne bw'anaawasa abakyala abalala nze wendi tebasobola kunsobola. Tozza emisango, abakazi baba bantu balamu. Wamma Minisita Amos Lugoloobi si bituufu. Oba oyagala okulaba abantu abatali bazzi ba misango, abakyala b'okola ki? Otunuulira. Banno babuulire experience gye wagijje. Nga bwe mumanyi nabadde ku yunivasite eyo mwagitegedde. Ekyo eriyo alikyerabira Honalebo? Ye abasibe baalinga bakunyumiza biki? Nasanga eyo abasajja nga bagamba nti owange nze bandeeta wano naye n'omukyala teyamanya era tamanyi nawa gye nkola ki gyendi. Mu yunivasite y'abakyala walingizaayo ko okumanya ebifaayo? Yunivasite y'abakyala nga balimu batono era nga beegazaanya bulungi bonna we basula. Ate ey'abaami? Naye yunivasite ey'abasajja nga balinga bukoko, balinga buki bukoko. Kati Honalebo tunyumize, bwe bwazibanga nga mwebaka mutya? Awamu ng'olina kwebasa lubiriizi, bwe weebaka bw'oti n'omugongo ekibanja okijja wazi kwebakamu oti. Olaba olubiriizi waluwulira mu bunaku bunaku. Saba bakwejjeereze. Bangobye totally mu association naye nga ndi memba. Twambulemu engoye. Tebansasudde ssente zange za bwamemba bbanga lye mmaze mu association. Meze kulya ssente mulimu kwesiriwaza. Did you hear Katumba Oye anyway? Eno embera entamye kangende mu bbaala. Zungulu, zungulu.